We will have our morals. Kuruoku nalwa sabiti eno President Museveni ya zae bago eriyebisi ya gamu parliament yoku damu okweke nenye zebwa gachino chari wa uruvanyuma ruokwebu za kuwewa kwa ba parliamenti okufa mchibina cha NRM. Katilino liyaku damu okwanjibwa batereze biyari biyasoba wabula ekibina cha National Unity Platform chifudeo kunsonge eno nga chigamba anti eteka bano bali tabdemu omuzanyo gwennyini. Timu saka siomu. Okay, ila kituwa gama, nti chino, baki zao kula gabana Uganda, nti nsonga za mubazi kula ko, ningi nsonga, indala zuna zuna, tibazidi kukabaga lo kuchamu labana Uganda. Nika akati, ila watuze, kubanga, Attorney General wafaye na aganti ya, waliwe nsonga, izi tatu nulibwa. Attorney General, yali part of the process, yona ni mkulisa, ya kazuka kati okujukira, na waka bonabona bali mnsonga eno. Sofe, nga wetu achila wafaba, mga tula kuno kugeza kuhudisa vana Uganda uwoli ya kubaja kunusonge ndala sine chino M7 chagama nti achiriko nyo muna angita chiriko kema zima ilafa mune tukama nti lino walisa ininga chija kwewu njisa kubanga yalinga sivi aliko omwogezi w'ekibiina kino Joel Ssenyonyi agamba nti bano bakozesa akakodyo ak'okukandaaliriza okutuuka abantu ebbago lino we banaalyerabira baliveeko kufiirawo ngali di kuliafa gabandu wa M7 kokusodoi nyandu mwenda bali tute bukoti so kakati nyondelo zayagala ditira wano lizaye mu parliament na china chi kolabwoto ping pongo eventually lifirawo Senyo nyagamba nti embere eriwo efaanani na dale yaliwo ebbago lino liliyawa kanyizwa mu kkooti nerigobwa wabulanga ku mulundi guno ate bakyusizza enkola endala Daudi saba na Uganda ku nsonga eno mujjukira eteke lyayita Rama Lodisa yali loya we state house Fox Odoi course ne andu mwenda bakolaganira wamu ne bagenda mu court teka lye elimu roba hati yali addamu okuligoberera mga achiveke echo kitutawanya ne bali bamusiga nzimbi jangu ko wa minister namu wa minister kakati ona ategezeza ngo musimbi okuva mawanga ga bazungu yekanaluzalawo kulwanyisa ebbago lino eryetagibwa banna Uganda kumpi bonna ni avai na ganti ai teka lino bamusiga nsimbi abatu wa buyambi abatu kugirira na kinachi limanyiza tudula byagamba ono oba hati bote keri gobye tubiveko birekerawo yangu kuwendo wa minister na mwana wa minister nebigwerawo Shafik Alfad yabade kwa Delta TV ya Masukuru.